Zula mazima anakuchana ya fair Zula mazima express wetu na tera tu atingi the una tera mbera umalu kwa kanda the unbogue guy the guy that your mama wonder about alai alo wa sirikala wako CPS abantu mie sema jina hata megwa se uno umulandu yu hata mie hata megwa sema jina hata megwa na hata wajika umalu kwa kanda the unbogue guy the guy that your mama wonder about wetu tu atingi the una tera ukulaba anga tutanye songa gani tu ine David tu chane David wetu kukutana ya mtasa kwa langa wetu musadira wabulande wa sirimu alimu typhoid wabulande sirimu nga yega sene typhoid wabulande uvinyo na ye ene wabu wenoe nana tukenda mtu kwa saganya ati tulu kwa tulu mkwazi mkwazi mtasa kwa la dengi mwenye njini ya ala wenga ato ye janja wabara kambizi kambizi otherwise nyongero kweba za bantabali bali munsi ezenja ulo bantabali United Arab Emirates bantabali Bahrain bantabali Abu Dhabi bantabali Qatar bantabali Dubai bantabali wherever you watch us from bantabali America bantabali Canada bantabali Australia bantabali Kazakhstan bantabali Brazil bantabali Uganda wherever you watch us from bantabali Oman bantabali Kenya bantabali Tanzania bantabali Rwanda Burundi wherever sisi so lazima nyenyeze male because to us sana insiyo nane tujibu mbukla so sisola kumenya buli insine jimale otherwise mbagala nyo mbagali ya dala today we are here era tulina ensonga nga wenze mbagamba ntino chizibu nyo omuntu okubera ngali bweru abantu besinga okukola kwa abantu chovola babantu bamboboza nyo mukola kuba nkuba che sikola kuba nkuba che okka era buli muntu yena ali azamanyizidwa omuntu alogeddwa omuntu abiddwa omuntu akwegamba ngoli azamanyizidwa mungeri ndalo baba obiddwa kebyo mungeri yonna. Those are the people I work for. Ngabakuloze bakwaze ki. So ne ebisele bisinga abantu abali ebweru. Kizibu nnyo omuntu ngali bweru n'agamba nteka ku mpewo bikibikibiki. That's why ebisele bimu mutu kana mugamba abantu abali ebweru ngata tubalaba. Kizibu nnyo. But this time nino mchala bambi has been in Canada for 15 years. Abadde Canada 15 years. Bwe yatandika okunsindikira videos ne za WhatsApp na ngamba sasa okapaying attention mpaka olwe natwala obudde nempuliza story ye ne manya nti really she needs help she needs real help so videos no za WhatsApp so bwetuba tuzikutudde kutuddemu tezikukyakuyisa bubi because ziba nga bwomanyi data jja ku WhatsApp otherwise kankutwale eri omukyalo na Farida ya yeah, owulire ebigambo bye owulire ennaku gyayitamu ngaali Canada eno oluvannyuma tukomera. Sopo nyambe nga kuyamba balala. Sopo kunyamba. Nile naku. Mebiziwe binuma. Hama nyagange. Nize nasamba Farida. Sinzito wano Canada. Nga sopo nyambe. Mutasibwe. Batu zala bana. Hapa welako. Tukulide mu family na mukusente era fenna twasoma tumalako emisomo gyaffe ze bwe namalako emisomo gyange era abaana bawalanga b'otumanyi tubana emikisa nayina mukwano gwange ng'ali eno Canada nankubira essimu nankwata ku mukono nangamba gyangu eno Canada waliyo emirimu. Ningamba ku tata. Tata wange naye nankwasaganyako. Nzije Canada eno. Ntandika okukola. Natuuse Canada eno. Nalina okufuna ekipapula. Ekipapula ekyo. Abaana abawala abasinga obungi. Bw'oba tolina kipapula ekyo obulamu buzibu wala. Ebintu tebikwanguyira bulungi era bamu babatikka ne babazza. Kyampaliriza okufuna omusajja omuzungu nampunira ekipapula omubami namufuna yankolera ku kipapula era ne twagalana nazaalamu n'omwana. Emirimu gyange ntambula bulungi obulamu nfunanga bulungi nga bwenkoma wene e Uganda bwendaba ku taata wange bwenkomawo bwendaba ku baganda bange nenkola nabo bizinesi wange ng'omukazi
Engula yokutaka okoloti bungo mukazi era. Ngabwa nkoma okwentyo. Nkatata wange mugonvu gonvu. Nga mwereza kubuyambi olusi ne nnya ne nzija ne mulabako. Kati lumumba nzizeeyo. Waita ebbanga tono. Nga bankubira essimu nti taata wange yali afudde. Kyampaliriza okulinnya nzija nziike taata wange. Era ne nzija ne nziika taata wange. Kati awo kye saamanya bannange. Nti omwana omuwala alina okuba asobola okusika. Oba asobola okusikira kitaawe. Nti asobola okwetikka obuvunaanyizibwa obw'Abaganda bwe ng'omusika wa kitaabwe. Nnange. Taata wange yandekera omukugu ogwo. Kubanga eddaame lyali ligamba nti nze nnina okuba omusika. Ate si nze mwana omukulu. Saamanya lwaki obwesigwa yabuteeka mu nze. Abaganda bange baali okuwuka. Sisobola kusika nzaani abasikira biki biki. Era bayomba nnyo nnyo. Bannange nze kati awo saalina kyakkola. Naye eddaame lyali ligamba nti okuumanga ebintu byange. Toyawulanga mu bintu byange. Bigabanyanga abaana bonna mwana yenna mu bikuume nga bwe biri bwe buvunaanyizibwa kitange bwe yali yandekera obutatematema mu bintu bye yali akoleredde obulamu bwe. Nze saabitwala nga kikulu kubanga nali siina kye njagaza bintu bya kitange mukyala yeekoledde. Abaganda bange baali baasoma ng'era balinamu n'emirimu abamu gye bakola kati bali bubi nnyo. Saakitwala nga kikulu bannange. Ndi wano ndi mu maziga nkaaba. Ndi mu nnyiike. Ndi mu bulumi obutagambika. Bannange simanya kumanya sirina bwe nkikunnyonnyola. Ndi bubi. Ati mu kumaliriza olumbe lwa kitange. Nasalawo nkomewe ne Canada. Ntandika emirimu gyange. Baganda bange bamperekereza ebigambo bingi. Nga banvuma. Bannangira ebintu bye simanyi na kumanya binali sibasuubira namu. Ng'ate abamu nabayambanga nange. Ekikutuukako kyonna kyo kyejjusanga. Ekigambo ekyo saakitwalanga kikulu. Nze ne nkomawo eno ne ntandika emirimu gyange. Naye bannange ndi mu nnyiike ekitaleeta gambika. Ndi mu bulumi. Ebintu ebinnuma sibitegeera. Oba omusajja yali anjagala gwe nalinamu omwana eno omuzungu eyali ampasa. Taata w'omwana wange. Yandekawo omwana wange. N'afuna ekimbe ekyamutwala ku kitanda. Yenna ali okuyasanyalala. Baganda bange nga be bantuusaako ekyo kyonna kye saamanya. Mukwano gwange yali yandeete ne Canada. Naye nga tannumwekubako. Naye nga takyandaba. Takyagala kumanya kimpaamu. Emikwano gyonna gye nalina gyanneesamba. Buli omu yenna yanneesamba. Bizinensi zange ne zitandika okukootaana. Kitange muloota buli wemba njagala okujja mbagabira ebyobusika bya kitange. Ne ngamba mbyeggyeko oba bye binsumbuwa ntereere. Naye kitange muloota okuva we natandika obulamu okukyankalana. Ne kitange muloota nga ngamba
tokesanga no yaula yaula mu bintu byange tokesanga no yaula yaula mu bintu byange kunanzwa nabo kulekera ku me bintu byange muzungu akitange gunze gira buli kiro kumpe kumpe buluwembi lowoza ko gunze gira buli kiro nsoba kunyamba ebintu binkozesa ekiro buli kumpulira biwulire naye nze kati biri kunze binkozesa ekiro byesimanyi omuntu kuno kugenda ne gumbo pa ne gubula okunjabika ebintu omuntu mpulira omutima nga gukwokye kwonna mpulira nga okulumibwa bulumi bwonna okuntima essimu tosobola na kumanya saba kunyamba bya saba kunyamba ebisibu ebindiko byenveeko nange saba kunyamba omala onyamba nkwegayiridde nyamba omala ndi mu bulumi obutagambika ndi mu bulumi obw'ekitalo ndi wano amakubo gonna agaba agasiba agasobola okunziza ewaffe waakiri nandibona ebonedde ewaffe naye n'amakubo sigala bagankomyawo ewaffe ndi eno ndaaga etali maama etali taata bonna banvaako baafa dda baganda bange be nnina ku nsi be bambiisa akakanja nsaba kunnyamba omala onnyamba nnyamba nsaba kunnyamba ebimpa ebinnuma byensobola okwogerako n'ebitasobola kwogerako naddala ebintu ebinkozesa ekiro nze gumulaba wano nvaamu ekisu osobola kiwulira wano nze nkyewulira n'abanniraanye simanyina kumanya nsaba kunnyamba n'ekyokulya mpa manta kiwammante olya ndaba nalowooza nti nnyirira nnina emirembe naye nga siina bwendi tano ndi eno ku mawanga mbonaabona nkoze ku mpapula zange buli kimu nkigezesaako biganye baganda bange bansibira ku mawanga waakiri nandikomyewo n'enfiira ewaffe naye sisobola ndi wano bansuza busuza nansuza naye anneekokkola kuba nina ekitundu ekinvaamu nonyesa eddagala biganye sikola njagala kudda waffe waakiri nfiira eyo nsaba kunnyamba omba lunnyamba ebimpa ebinnuma ebintu binkozesa kintu nekikozesa ndooza kyekinfiirako n'ekuunya nze sibiremerangako nayagala dde okubibawa naye buliwengezaako funa ekirowoozo ekyo omuzimu gwa kitange gunzijira mu kirooto ekungamba togabutanga n'oyawula yawula mu bintu byange bannange ndyawo mu bbanga eno kitanga ngaana eno bonabona baagala bintu byabwe nsoba kunnyamba enjala ekyokulya nkiwa mata bwa maasi omwana wange yali ku kitanda yasannyalala omusajja yanzirukako yagenda ate n'omwana bwe yasannyalala fenna n'atuleka olumu nina omugugu gw'omwana n'omugugu ogwange nsoba kunnyamba baganda bange bannange nabo njagala bannaye bansonyiwe nze sinze neewa oba obuvunaanyizibwa tesiina kintu kyonna bandinvunaanya omusango gwonna nga balaba nti nina kye nakwatako neetunda oba nina kye natwala nze ndi eno Canada myaka 15 kati ndi mukubonaabona mbonaabona bannange munnyambe nyamba omumalu nnyamba nsaba kunnyamba bannange nkaabye nkooye mpulira obulamu bunnenye.
wano wendi na oba andi sabulisa. Ndi muku kujebali. Atenga kuota deno kuunya. Omuto negunuma. Nenka wanga nekuenka vila simulaba. Nenbanga nekusituka mchifose cha sobola. Uluwe buziba. Nenmanyanti wetu mpewe chintu vigenda kujabi demu vinko zese. Mmanyange chitalo. Sache chimbira kwa ukivundu chino chenina. Umalu nyamba, ngabo yamba balala. Florida wajana nyumi nambulile bintu ya bibyo na bibyo na explaininga video zali mpavu na inga kwenye kugambia zimu uluwa data uluwa nange mbambu uluwa data tebele za munu inosono message zaba tuzeba nsindikila mbuna kubawa nsindikila video zi musindikile bifana nyi yeso mbuloche bimu gamba message zange toziraba video zange zisindika toziraba tozibikula na yu mtu kwa yombe sato wa musindikili data tewa mugambia wamu musindikila nene namba zaba simu kubira abe wange kubira mama nyambo kubira kuhu nenga mtu kwa usindikila tumu wade wadeka data wadeka airtime so hizo message za wili unaku data ja so wabenda paying attention ni mpuliza ni video ze nenda wa know when she needs help ni mpuliza so nga wawuli debi gambo vye I had to take caution nende eri family ya Farida wogera ochi this is what I found in the family. So kwa ulida matuwa familia chivogia. Okay, program. Zula mazima. Nga wemba gami yoti nyenda genda. Ya Farida mubirabye. Mubirulide so. Mbade chibade chinka katako kuja okulo kusinga na famire wadete chimbele de changu na mbade nino kusinga na famire tunulide ensonga nga wazu ulide wezi cho wezi vade nga Farida wanyonyo defo tubade tubikutula kutula munyo because nga wena kunyonyo dentino ziba WhatsApp videos so zimu rusu tezijia nga namba so I'm here in the family ngeenda kubanga mbabuza lumu kuruchumu bambule baina ensonga ziba manyi kusonga za Farida amanya ndu maruka kande era nabe yanjuli dedda nina kudamumbe yanjuli banange bampita maruka kande seba amanya go lubega amanya gange echo soka chingendo beba zanto mwebale wade mbayise mbwangu wangu na mwebale kuja echo soka beba za ngenda kudamu olwa kamera nge kutunulide. Bitwa yogedde konga kamera teriwo ngenda kuddamu kubuzo mulundi omulala. Farida mumanyi? Farida mumanyi sewo. Omuyito otya? Mwanyinaze. Mwanyoko. Yesewo. Nyabo Farida omumanyi? Mumanyi sewo. Omuyito otya? Muto wange. Era muto. Muto wange. So fena fena abali muno? Farida tumumanyi. Mumanyi sewo. Sewo kiri? Wechiri. Nga nipita mubimpimpi. Farida bigambo byonna byangambye mbibabu ulide, mbibanyonyode. So sagara twekolobye, sagara tukoleki. Mwina kye mumanyi. Kulumbo oluluma Farida. Sebo, Farida oyo. Tetuyina kye tumanyi kulumbo oluluma Farida. Obwensonga eriemu bweti. Farida yekobaana ne tutamanyi. Na fojinga ekiraamo. Na baby tujacha vilele na abie komia. Na asana woku bila nti yeye kabiko gwebi yamba. Yabi funamu, yabi gabana. Sadizo nazo nezibivuamu. Omwano ya zeza, yela ya zifunamu. Neba kula gana bo, neba ya sentezo. Yela situeta ga kumanya chichi na jimu kwa atako. Ovalieta, situa gana kumanya chintwachi. Farida tumuleje tutia. Yela zaatia wano, okulaba nti. Na fufu wako, ditufuna kubitubia chafu. Okusinga yokubera omuntu omu okubera tibiyamba ye na family ye na bana be tokaji kuletaga kintwachi Farida tumufunye tukia kubaka kirabika muzayi mukulamira Farida waliwo fesumanyi hana byakola kubagira omuzadde wabalama toba omwana no mwabera mu kiramu kye kakati mwaje kiramu kya muzayi okiwakanya
Ekiramu kya muzeyi nti wakanya lwa nsonga emu. Ffe twamulikako wano ku lusegere nga ffe tumujjanjaba. Foyer teyamanya na bulwadde taata kiki ngeri gye bamulumangamu. Okoleka okubeera ye Canada. N'abaka akasente kaweereza ate akatono. Okitegeera. Naye ffe zitwamanya. Kiramu taata yakikola ati. Naye ebintu bigenda okuvaayo ono nga basoma ekiramu. Ebintu byefuula. Ng'ebirimu situbitegeera. Nga n'abaabikola situbyamanyi. Kubanga taata ayinza kukola kintu kya bujege ekyo. N'alaamira Farida atamubeerangako wano nti yabamusikira. Farida just mwana muto mu family eno. Mulowooza lwaki muzeeyi yandibadde alaamira Farida? Farida yakolagana n'abafere. Tinjagala okutegeeza kintu eki. Yakolagana n'abafere. Era nga bwebamanyi abafere babeereyo ebweru. Bafere bangi bafeze kuna abantu. Abantu bagenze babonaabonedde ebweru. Si yasoosa yekayekayeko okubonaabonedde ebweru. Abantu bangi n'okufa bafiiriddeyo. Kali yakolagana n'abo abanyazi bennyini abali ebweru eyo bajje banyaga ettaka lyaffe wano. Buli kintu kyonna kyonna bakyeddize. Manyabo, Farida olumba olumuluma. Nze because kati ng'avuddeko mu byobusika simanyi alina okusikira alina akola ki. Nze saagala sooka bitunuulira. Olumba luluma Farida munakye mulumanyiiko mwe? Ffe olumba luluma Farida tulina kye tulumanyiiko. Era ye yannannyini lumba gwe luluma era ye alumanyi. Gw'osobola okumanya endwadde etakuluma. Gw'osobola okumanya ekizibu ekitakusula mu nnyama yo. Ffe tetumuwuliza era tatuwuliza era tulina otukwataganirako naye. Farida, Ebyo nibyo byabyaje nabagamba mbu ate tubaga. Ebyo bibya kumfanyanero yawe yamutabanya byakulemesezo mabega. Byakulemesezo kugera maso. Akole ekintu kimu ajje wano. Ajje ke mu Uganda. Ajje. Nebijja tajja bayo kubijja kulima kukitaffe. Tadda nga tamanyina kye bayita kulima. Tamanyina gwe mu ani banyewo lwaki muwakanya. Because bukyanda yingidde wano kye mwasoose okungambirawo muwakanya eddaame. Lwaki muwakanye dame nga muzeyi wamwe mwenyini yalama. Bwe tuba tuwakanye dame, Farida ajje. Ajje. Ate nga mwamusibira bweru. Ani yamusiba. Tewali yamusiba nawe. Wabule Farida kimubonyaabonya kibe. Tewali yamusiba. Bubi fere bwe. Bubi bwe. Bubi bwe fere bwe mubonyaabonya. Bwe mubonyaabonya fayi. Zenga amanya ekintu ekyo. Nti bannanga mutufu nabanyagana babba. Nabivaako najja. Farida ajja kutereera. Naye tetujja kuganya Farida komawo nga tasoose kujja nvuma kumubi. Ave waggulu akke wansi. Alyoke ajja amanye kituufu. Ave waggulu akke wansi. Ave eri yalaga akomewo. Buli omu akantu kaayiye. Naye tajja kumaliriza nsonga. Tajja kumaliriza nsonga naye ng'alye. Naye bwena alwala ajja kulwala paka ajja kumala kudda wano ewaffe wano mwene nnyumba. Ave yakomewo. Alyoke atereere. Kiki ekimugana okuli? Naye bwana aba akyali eyo. Gwagambye tewali muzimu gwa taata kumuluma. Farida kubera yagenda e Canada. Ze sibu yakonde yayange baganda. Akola bibye. Tulage ekikakasa
kakasanti. Tali ina na chumu. Tulagenti kakasanti atu yamu. Risiti ya mkoye, risiti ya mfariso, risiti ya mfariso. Okule kukula gana mafiro kujo kutuwa wanyo, kutuwa wanyo wano. Zeche nabagambia chia mafiro. Okule kukula kukula wano. Fede tukumatu kaya nya. Tukumatu na mwiliwe mkule mele dengabe chika. Tuina ato obufuna uizo ulalu mtu wala. Mwale. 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 Siku kwa soso kutuma. Hatuma mafede mebanji wano. Okuja kutu uzamu. Tuina obuizo ulalu mtu wala. Hei kanuma kuja haika nga ngana mamuja. Ngana woja. Tukoye ufelewa. Faida mkule. Tukoye ufelewa faida. Ndimu kumala gula. Sizo wano. Nga wachikacha mwe. Wabula ndi mubagamba. Bwe mubanga mukumwe waliwa amanyi kuchiruma Farida mwesoti ngenga buchali. Kalino nkutegeza sebo mkama wange. Farido gweto mumanyi. Nefe Farida yela guza. Farida sase tava kubasawo. Asiba mumasavo. Farida muyaye. Yeli mubonya abo nyobo. Mwadema mubonya abo nya. Farida muyaye. Mufere. Tava kubasawo. Yela guza. Ileye sokani wacho mulaba nga afana wacho. Yatuloga. Fufu nyini. Tatu kisa, tayaka tukagawale. Tayaka mkwabela set. Bulichimusha alaka kubela kaya ya chilina. Second, ya tuloga. Tualibu mungi. Nesele sotatumezoleza za hatu guwako. Iye kaya kaya ya gano kubela ti ya inaka set. Orumbo rumuruma. Akirize. Ajake mfumbo. Asumurule. Alavika ya sibira munemi yojaba chitabe neba jajabe. Asumurula kirizako mewo. Tutulenge chika. Nisonga tuzimali. Mwachiche chiba wakanye dame. Ngatati tata wa mwe yali wandika mwe nini. Mwemuno wazo lopa wa Farida mwana mwala. Mwana muto mfamirenu. Tasa taina. Tasa wala kwa mwesika. Kakati no kakubu ide mkama wangi. Tata fenga kwa itumumanyi. Hika isa wala kuteka bintu yibili mudame. Bigame biya sumwa. Mulumewe. Hika isa wala bide kamu. Oko senzila kufaida fenga itumumanyi. Ngo wagera kubasawo neera guza. Tata. Fufu na fufu. Olumbe rukuluma ne rukuleka mu muko gogerebyo. Taina kata sya yoga nech. Omusaje olumbe rukuluma. Kamugamba tata amwe babanga te yafaka be. Te yafachi. Kamugamba yete yete gekira na amanya omuntu damali aluandika lwagendo kufa. Omuntu bamuchusa. Kati buza. Omuntu baluandika ma. Gwe manya ko bali kaga mebi. Nibaka kweka. Nibaka kweka. Na amanya to tata yinzo kwa yakola bati ne gundi ya gwewe da. Na kweka dame. Yoko jibeta edame kwa yewa uliriza. Na edame nisele visinge disemba yo. Tema sumula. Nisele visinge dame liye disemba yo. Balikola ngo mtu muyi. Bakiriza mukiririze. Kina wika Farida na edye dame. Kani nomba inza kukiza nitu ya Farida katisuta. Kani yasa wana kuulirize. Kani wani yasa wana kuulirize. Nash. Itafa kubasaku. Yela guziza. Na wabana wa gongo balamu. Wala wabana tumana ya mgongo balako. Yela kwa yela guzoku. Mwana mchipitia kukutu wala mbasa wa bazungu ya mbutu wala mbasa wa baganda. Mwana nagongo wati ya jitada yena. Mwana wangu mwana tamula ayavula buwati wawuzi. Nakana yate fufatu mwuruga. Fufatu mwuruga Farida. Wawula yevikono waje. Farida yevimwetro kubela buwati. Aino kwete leye. Ate watafe kubasawo Farida katapufuda kubasawo. Tagenda kufuna mirembe. Ya mikisa ya fayagisiba. Tewaya kuna chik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 
Katika mbuzi. Haita ina mutamivu. Amweleza esema ya ndibadira tunye. Olu kumia kumia bieza waraji. Hey. Nasu na yu na yu nasi imeyo. Akato nukalia na mundo na yu inako kaza. Nza chanja galo babu uzamwe. Gwa uli la nyega. Gwa uli la nyega. Nza chanja galo babu uzamwe nga mwe. Tubuzi. Uli. Kufarida. Ebanga liya male Canada. Mulo za taina vitu ya ebiye kolede. Atani. Kati mabaka yu ya kolede. Nishiko chino kujoko kufuza ya mingi ya fijichi. Kakati ya kolede ya kose. Kwa hivyo kuyamba ya kolede ya kolede. Kwa hivyo kukakabi ya kolede ya kolede. Ya kolede ya kolede. Ya kolede ya kolede. Farida. Mbasao jala kwa ya mamu silanyiza Farida. Mbasao. Wamanyo otia mbabela mbasao unako. Wamanyo otia. Farida. Mbisi mjarota. Kwe, mchango wama waliolo se kuchitawa. Wachito mlota. Farida mlima. Oila mlima. Farida ya kute kukumi na alimevija. Na jia unjanda. Wacha mlima. Mkoko la keta kano mdo, rachi takulosa. Ate kwa kutonde. Ya rachi takulosa. Mjaka kwa kutonde. Na kugambia data muli mwono kuruwana. Kwa rachi takulosa. Rachi takubuli ya chayagari. Muno mleketo mkubu. Yandi bade ya mubuli ya da. Yandi bade ya kubuli ya da. Chiche yetaga. Eroji kase ya Farida. Rachi alumba Farida mulume. Rachi ye kwa aluta. Atenga kwa Farida. Atenga kwa mwono. Chitegeza ina cha mubanja. Omuja kwagala akuruma. Cha agalo kumusesenya ina cha mubanja. Aina cha agalo musesenya. Omusesenya. Cha tutetali. Cha mufunana. Cha agalo kitali chiche. Sebo tege desonge. Ndio kufojinge edani. Kata mungu malaye magombe jali. Katoya ina chi muluma cha banjo. Ndio kula jali mira tata. Ndio songa lwaji fa ino ya mubanja. Aina cha mubanja. Cha mubanja era senga kiriza. Nacha chiba chiwede. I am a day. Anaba kuatati. Ate ya kajiyo. Kakati waluzimu ogumurosa. Ogumurosa. Hili ya gerebuki. Hili ya njini agere. Ogumurosa. Agusangawa. Agusangawa. Agujawa. Ogumurosa. Agujawa. Agusangawa. Ero ogumurosa. Kwe ate laguza. Gwe wagu ino mbubia buchimu. Atasira kubasawu. Atasira nyamaline. Gwe wagu ino mbubia buchimu. Te wali alumiro watali chigendere. Rwa. Na utoto kaya. Nina sila nyamabantu. Bonna. Yani ya itani. Mwe wabanga mulo uza Farida bakanya. Mwe muli bantu wakulu. Luwachi mwete mwina bubia mwubia mwekole deo. Luwachi mwaka yani levi tubia mgenzi. Why? Walutuze obuzi. Chitawo chibacha chitawo. Walutuze obuzi. Baba Farida. Walutuze obuzi. Lepo tuinaje tubeira. Tubeira wani. Lepo tuinaje tubeira. Lepo tuinaje tusula. Heno za wafu kame tibudio mwa inajari. Ina mwifu ya wisi. Kujano meeting. Gwe wabado tude walika tebe. Tule biyabuli mtuja. Biyabuli mtuja kutuse. Tola biyabuli mtu jafu kutuse. Kakati nyo jembuza. Kakati mwecheche chibasa. Mwaka buli mtu aine uwe. Mwaki mwecheche chibasa. Mwaka kwe ya ungera kwa tafuwe kumbele ya tuliko u. Mbele ambi. Kumbina ya mtu kesha febe fulekela. Tukawanele. Omanyike ziliwano. Omanyike ziliwano. Muzai wa mwe ya faa. Edeme rigamba temu gabananga bintu. Ebyo biveko si we chiliwe. Muzai agenda kudda konsi. Agenda kuvuna nani? Agenda kudda. Mukirizganya na damere ya kitamwe. Ino ya fanya galina. Tetu ya fanya galina. Tetu ya fanya galina. Kati ya tufu liliwa. Tuina kutula na wataka. Ya kwekewe vina kutula na wataka.
Bataka. Aha. Tuma ina kuno kuchitundu chafe. Baje, batule, tutule, tulabe. Kubanga tata ina biyakula gana, abataka abakulu biyakula gana nga nago. Bataka nukuma yabiyame wabimanyi. Niro kuma nifalida, bataka musen. Bazi bikile dame tu. Nema wama kore dame elio nga bali na ye. Baino tuwe nsonga. Aha. Chichavamu. Tekuli tekusawala kwa kore nyari ya. Temulo uza ntino chitamwe. Ebanga vya malanga wangala na mwe. Yabala be mitima jamweje na. No, olera tuko okulamira omwana omuwala omuto atenga alibweru toloza mu kitamu yabala bendi ya fojale faria kubadde falido kumale banga falida afeza abantu banji afeza abantu banji bati ya dukachiro bati ya dukachiro mwali mu musira mwali mwagala muta techo tichayo mama Tuke na kutake lanti ebintu Farida bina abichusiza abitade mumanyage. Katati akachali. Chogamba Farida ya salo diru ali nyenyonyi. Enyenyi bakuba kupamba kupimira na kugamba ojja kuri nyasa mweziti. Anyway. Bwanga nyonyi yali asa mwendanga bucha. Chogamba yali jiwa kaji. Basenga bafubali. Bakita fo abato bali. Aina kayategeza ko nyagenda. Ya omutima gwo mwali mumulaze ngamusobola okumutira wano. Yeso ngalwa kina yiya yali. Yeshikacho nene basira fete. Nebasenga afe. Nechikacho nacho. Bwanga tofara bavona abo. Chamwezinga ko. Yavana mikisa nonga agenda daye. Mikisa ji yage anajo. Aina kayategeza. Mwabaga be mikisa lwachi temuli bulunji. I'm going to go to the house. Nange gola kukazo mkate bakuteka kaka wala tembea 15. Bano bafuna ababa we. Banyira se bano bafumbo. Jebale abasaja wali bulunji. Niro kwa faida tani kwa kwera guza. Nage na mbasawo yasira nyama baba we. Ababa na batoto bazali. Kitegera. Yabasira. Nange gongo butategerekeka. Eti boya tichimanyi ti Farida. Buli mtu ya mugongo baza. Buli mtu amekisa jiyajizinga ko. Ireye songa ruacha abele. Nasinzi leyo korera. Tutule. Ye kwa sebyo mbubamusiba. Mbubamusani ya musiba. Kakati mwemwa oza jari ya rita ya gala kuda kuno. Aa, tukole mbubamu. Mbubamu yoro kwa akumi uu. Cheche mbubamu ya yu. Mbubamu ya tumye kwe. Tukole wetuti. Mbubamu ya tumye kwe. Mugambe. Ntibali baka Kanada. Ila kwewe kagwe mulindwa. Aha. Mwenye azakari yukede bulonji. Bali wakola chie. Baka Kanada. Yeko tumyinda. Ila kwewe mulindwa. Ila wotu kila. Nisonga zona zakola chie. Era cho yagala. Nsirikide mwati nemba tunulira mu abantu abakulu oyogedde bulungi lwaki mukayanira bintu byo oyogedde bulungi lwaki tukayanira bintu byo mugenzi omuntu bwali musadde naye okwera abana bo gwababo bakoledde okwera abana bo ababo bakoledde chingo cha kayanira byabafu ayina byabakoledde byakayanira byakitangi byakayanira byakitawe gwere ko mwana musi kuduka kayanira byakayanira olabye ko bana abana baffe ngabakayana kubanga bayina chikecha bwenga abana banyini njwe banyini nyumba Sasibana, wanolabi ya wama. Wanolabi ya wama. Abazukuru. Kaso kembuze wama gwe. Chichicho otesa. Chicho yogira. Because katibino bintami ya gala maliriza. Baganda bangebano. Baine songa za wengabu. Ila muganda. Mwanyi nazi chuvola baamu sibiri yewe. Gudi. Yogira mnuki tewali ya siba manjoku. Muganda nga abimanyi. Baamu siba aliruzi ya. Abimanyi. Quoi? Quoi? Quoi?
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Kakati omuntu ali e Canada ataina simu za WhatsApp, ina bomba pesa. Kapesa awulize omuntu ali e Canada. Eyo jiraba? Iyo.
Mwesotinge nze byobugagga simanyi bichi mwesotinge mulabe ntino Farida bwena kizula ntikumwe oba mwena mwina che mumanyi kukubona bona kwa Farida sagala mwejuse nze mukuru mu nyumba mono kati nange nkutuma eri Farida geno government mukuru wo mukuru wo yakugambye antumye natuga nangamba anti je bintu Jevumba kubinye watiba kwa mbubo. Ojo koko mewa. Tuli ya tunyo. Kulaba de corona ya tule kau. Katibu banga mulibulunji. Ye tuli ya tunyo. Chechi wakaya nye bitu ya wafu. Atengu olio nywa. Tumu agala ke wasi ajeke mbubo. Asumule mye yojaba genzi ya siba. Ya gama mbu sima yari ya mbubade ila rota. Ebe bia siba biebi mkolachi. Biebi mbubanya. Bintu binonga bibi mubulambulo kufubya bwabyo tagenda kufuna mirembe era akyabona abona era bwero wachaliyo okuleka ngaze naje mvumbo ku bintu byobusikabwa program zula mazima sigenda suka wao nenze ebyokola mbimanyi birungi nyo chimanyi sigenda kukiriza Farida kubona abonera ku cheyo bwebanga bantu bayina chebamanyi sigenda kukiriza Farida kusibirwa bwero era wembanga mwina che mumanyi nga Farida mwamusibabu sibi nga mwamusibira Canada agenda kudda wano fete wali ya musiba akomewo program zula mazima tusinga nalo nako ldako bedene Davido mtasokola achali mulwade quick recovery until next time bye bye. Nze ngo mulimu gwange gukola ntino nze go kulwanira buli muntu yenna kastabanga atulugunyiziddwa nga maliddwa ke dembe obanga biddwa nze byobusika soka bitunulira but soka nyo kutunulira obulamu bwa Farida jali Canada okulogebwa weirwacha alogebwa n'omuntu nebwe aba akoze yasobi tali supposed kulogebwa yesongulwacha abamu mumwomba lwaki wamu waliwo n'ababaddemu nga bangamba umaru oza ku Allah lwaki oza ku Allah oli musilamu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukazi ayamulogesa mu bifundi kwa mukazi yaloga Nabi Muhammad tovola basula tu Ikhlas munafatati filokad abakazi abalogo so abakazi abalogo sagala tege na uye dini so mwabangamba tino lwachi ni musilamu lwachi zikoze sendi wasigo ngatabadde kugwe kati singa Farida abadde sister wo oba abadde gwe ngogezezzaako ne kigana wandikoze eki so aba famire ebibigambo bibangamba nalini no bistula mbigambe Farida naenze kugambye ngenda kulwanira Farida okutuka ku nkomero aba bwe ngamba Farida ebigambo famire byali ngambe mugamba bino Farida byanzira kuteko nabo katiba gamba nkomewo tereze bintu ngenda kuvayo nti nongole de bansibirayo akamba miaka 15 ndiye nongezeza ke ipapula byange biganye bansibireno mawanga sisobola muri kimukiganye sisobola kuddeyo Katipa gamba, nti naino mukono mkubio mkutunde mkugira echila mecha tato kubela nti nze musika. Nganchibela mtu wa mukono. Nse nalinga kumili mujange. Satu nulila nye bintu vya chitange. Hata wana isi inache nalintu nze nti wana tunda chino wa chino change. Chiri manya gange. Neda. Nse chinakola chintu chimu. Ebintu byatata nga bwe yabingamba
kubisa akombombo kuberenga tebibawo ebiri kimu chenna kole chochoka era kye kinzisa kye kimbonya bunyisa nze ndi eno ndi mubulumi obutagambika banange baganda bange mnawulira bulungi nga mmaze kufa nga nfiiridde eno munyambi buyambi nsobola okudda tulabe engeri bwakiri gyemufunamu ebintu bya taata nabagamba dda nsisinkana bibawadda naye olwenkezaako kirowooza omuzimu gwa kitange gunzijira mu kirooto ne gumponinga togezanga n'ogaba ebintu byange togezanga n'oyawulayawula emmaali yange totematemanga ebintu byange senali siroosebwanga na ku muzimu gwonna gwa kitange gwe ndabye mu bulamu bwange bukyaŋambaawo malunyamba gwe ssuubi lyange lyokka oyambye abantu bangi naye nange leero nsaba onnyambe wakiri nkomewo nfiireeyo ewaffe njagala kuvaayo eno teri eyammanyi wendi wano bannyamba buyambi naye buli kimu kyagaana ekyokudda buli kimu kyagaana nsaba buyambi obuyambi mbamu ekivundu bintu binkozesa enyimba zinnuma ndi mwana muto n'ebimba ebinnuma bannange sibitegeera lwa bintu bya kitange lwabuvunaanyizibwa obwantikibwa bwe saayagala bwe saalowoozaako sekuba nange nali simanyi nti nsobola okusika nga nsikira kitange nga sikimanyi nakimanya nti omwana omuwala asobola osikira kitaawe ate bannange malw ebinzisa siina n'ekimu kye nali ntutteko nze wanu wendi siina kennina siina ekyokulya mpa manta kiwa mmante nsaba kunnyamba nsaba kunnyamba n'omwana wange yasanyalala era olumbe luva ku baganda bange nsaba buyambi nsaba buyambi siina kye ŋŋenda kwetonda kuba siina kye nnakola nti oba neetonde naye bannaye nsaba munsonyiwe mbanina kye nnabakola munsonyiwe naye munsumulula enkomewo nfiire waakiri awo ku lujja lwa kitange nsaba kunnyamba ndi mu mbeera gyotasobola na kulowoozaako ndi mu mbeera embi embi ddala nze gwe mulaba wano ndi mu mbeera embi naye nga baganda bo bwe bazaalibwa nabo saayi gumu be bakutta be baagala okukuttira ku mawanga nze ndi eno ndi mukufa ndi mukufa ndi mukubonaabona nsaba kunnyamba omalunnyamba oba oyogeddeko nabo nnyambira ddala Farida ye mmanyi obulumi bwayitamu sazino she's speechless obulumi n'embeera gyayitamu omanyi okubeera abantu bangi musibiddwa nga muli bweru abantu bandi empapula ziganye abantu bali bweru emirimu giganye abantu bali bweru emyaka 15 years bannange muna Uganda atamanyi kye kiyita okubeera 15 years ku mawanga yasobola okwogera gw'osobola okubeera wano n'otegenda wa neighbor n'olya mwogo n'ogenda wa neighbor newebaka oluusi n'owebaka mu motoka kwegamba no surviving for 20 years wano mu Uganda ng'ozanyira ku bulamu but omuntu okubeera ebweru for 15 years nga takola nga mulwadde nga mumuloze ng'obulamu bukyankalanye
really simanyi na kumanya omuntu we chabaita so simu blaming her, she's feeling a lot of pain ngeza ako mukomfati ngera nkaka safari da ngenda kola ule chisobuka chonna adde kubutaka ngenda muonya ngenda mujanjabwa akome wanu ebyo kulwanira ebusika okulwanira biki so that is it. So which to which are Farid Gambo. So but I'll keep on family many when I jisanga yali nga erimu na yeri no sumu wayo. Nemba wamu naku nzireyo no ndabe bigambe vamu. So for today we shall end there. Mbadene Davido, as I told you, mutesko la chal mulwade. So wish him quick recovery. Wade mwaganyo musikire vyokunya. So until next time, bye bye. But family ya Farida, njaku dayo, ndabe. Until next time, I respect you. Bye bye.